Atumatu Kitalo bo baweereddwa obutwa bibiri Baddusiddwa mu ddwaliro ebyomukulu Buchaman nabyo byeyongedde okulanda bamulabudde ku nneeyisa State House ya kumugulako emisango PROJOURN media kadde kaba kamawulire era nga bulijjo nkujjukiza nti omupya subscribinga ate onyige nnakade oba okebereko ne ku story zaffe zetwataddeyo okuva ku makya oleme kusubwa updates zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda ba sponsors baffe era webaliawo vetanire mu mbeera yemu essaawa zino Update jenkuletede ate yeyomukulu Buchaman Chadachi State House yavuddeyo nebulabula nemugamba nti kesubire nti yasoma kye bayita Code of Conduct eri omuntu yenna oba government official yonna engeri gyayina okweyisaamu si kuvaayo buvi natandika okwogera kalebule ate affectinga omukulu General Museveni kwotadde ne administration ye ate ngaabyogera naye bagamba nti presidential advisor mu administration mwali bamulabudde ne bamugamba nti ayinza ati mutu okwolekera ekomera ngati mutu teyeyagalidde ebyo nno ngobitadde kubali update endala jenkuletedde ye yaabayizi abasoba mu bibiri era nga bano baweereddwa obutwa ku Nakanyonyi SS wali e Mukono bano baddusiddwa mu ddwaliro ng'embeera yaabwe ate mutu tewoomya nnakabululu era nga tujja kuba tubawa updates ezisingawo ku nsonga eyo naye nga abayizi bo bali bubi nnyo nga bw'okiwulira ate waliwo eyabawadde obutwa kukakkana ng'embeera etabukidde ddala PROJOURN media omupya subscribinga ate tweyongereyo Buri mulembe yoguchuka nezimba naye chuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mukuzimba kwa bulichika okutukagana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifuchitono dala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje chikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plan za bulichika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kusena kusimenzize za bulichika Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esim, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Uba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nya bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda.